Omulabi omulungi wa Braze Media webale kubeera nga otwekuumiddeko ne leero. Tuli wano naye abantu baawunzewunze dda, balaba stage tebagirabangako. Stage ndowooza teri yali agikoze mu Uganda, eyali agezaako yali ya Spice Dana n'era mwagiraba. Aba bazungu b'olaba awo, aba bazungu be baategese stage. Ne abayimbi bonna abazze okulaba buli omu anoonya nnamba z'abazungu, abazungu Rema yabajjeewa, abazungu abakoze stage. Stage egatta eyali ya Spice Dana emirundi ndowooza ng'ebiri. Nene nnyo. Naye olunaku lw'enkya kigenda bakirala.